Parliament, go side wa. Parabie Uma yagenze na Federation yagenze mu Parliament. Uma ne Kigiko bagenze mu Parliament. Uma ne Kigiko. Ogambye Uma. Uma etambula ne Kigiko ebisere bisinga. Uma ne Kigiko bagenze mu Parliament, ne bateseza abayimbi. Nze sina mbuzibu kasita babagenda ne banteseza. Nze sibainako buzibu ne sina part side jendiko. Just nyimba nyimba zange ku entertaining aba fans bange Uma ne Kigiko basobola okukola bye baagala byonna. Okay. Lwaki ogamba nti olina site toli muyimbi kuba tulaba bazira ensonga zimbuza abayimbi? Nze ndi artist bali bayimbi. What's the difference? Waliwo enjawulo ebigambo bya njawulo ebyo. Waliwo okuyimba nawe osobola okuyimba okimanya ki? Tekitegeeza nti oli artist. So I create art, they sing, so it's okay. Bakole kye balina okukola. Uma muli musindi naye ayimba buyimbi takuyimbi. Simanyi. Yes, saze kwogera kwoyo naye simanyi. Amanyi kyakola ne tiimu ze ne naba Kigiko gye muyita Federation nabo balina bye bakola. Uma ne Kigiko batambuza mulimu. Okay. Mutala ku mutala. Mulimu ki gwe batambuza? Mulimu gwa kutumbula njiri nti industry waliwo twetaaga ssente. Waliwo ebibulamu, copyright, callback tunes, byonna balwanirira bayimbi. Bwetebikwatako? Binkwatako. Naye ng'eyibo gye baba bagenzeeyo, ffenna tetwetaaga gendayo. Abagenzeeyo basobola okukiggusa, nga ze siriiko. Tokkiriza mukulembeze buno obubiri obwauma n'oba federation? Obukulembeze sikkiriziganya nabo. Singa nali sikkiriziganya nandize ne nga sikkiriziganya. Naye obukulembeze busobola okukola omulimu gwabwe. Naye nga sibiriimu so siga sikkiriziganya naye seetaaga bibeeramu okwetabamu kyesikoze naye nga nzikiriza nti abaliyo bakola ekyetaagisa okusobola okutambuza ekintu nga bwe kirina okutambula. Lwaki buli kibaawo obeera ku protagonist side? Si bwe kiri gwe bw'okirabye naye nga saagala nnyo okubeera ku side nkyamu oba side ntuufu ogwo si mulimu gwange. Omulimu gwange kubeera ku nsonga ezinkwatako. Ate ebintu ebimu oluusi biyinza obutankwatako nnyo because ebbanga lyonna lye nkoze siina callback tunes mwe nali nfunye ssente, siina copyright nnyo wennyambidde, ebyo bye mbyekoledde mu ngeri yange ne nsobola okubeerawo. So seetaaga nnyo gavumenti kuntaasa kosi yanzimbira studio gye nnina ate ngikozesa okuyamba abayimbi. Okitegeera gavumenti si yaginteerawo, nagyeteerawo ku ssente zange. So nwanye nange okusobola oteekawo ekintu kyange okusobola oyamba abantu abalala. Tekyetaaga kwegatta na Uma oba na Kigiko kukola ki? Kutambuza kintu kya music. So Uma ne Kigiko is fine, bakole kye balina okukola. Kigiko e federation ne Uma, anti Uma etambula ne Kigiko. Bwe balwanagana bati bwe bakobagana Uma ne Kigiko. Naye nga buli omu yandikosezaako kimu. But it is what it is. It is what it is. Oba nawe oyagala kufuna kiki ky'okulembera? Tewali, ebyo si byendiko. Nze focus yange eri kuba sexy ladies kati nga batambula. I'm not entertained by the music industry. Oba okitegeera oba leba abakyala bayiseewo. Ebyo tulina okufokasingako. Leba ebijujulu. Leba ebijujulu bya Mungu. Muli wano mwogera ku Uma ne Kigiko. Uma ne Kigiko. Kakati ensonga ezigenda maso mu ggwanga abirabi. Deputy Speaker yayingidde mu nsonga zino nga bayagala bakole bato. Bato ya Lion Z. Si kibi, I think it's a music exhibition. Chameleon ne Bebe, because I don't think they would battle. They all have good music and they are friends. So I think baba bagenze kukola kukwolesa kitone kyabwe. Mitie mitejo, Chameleon ne Munanchi ne Munne Bebe kulwe, mitie mito. Giba jagala kukwolesa. Ejo miti mito giba jagala kwolesa kitone kyabwe naye oluusi bantuukirire nja batutumula nja kuyamba erinnya amanya gabwe okweyongerayo mu maaso. Bayimbi bato bayimbi bato njagala mbayambe nze najja kuyamba ba upcoming artists kati Bebekulu ne Chameleon bagatta ne mbayamba ompulira bulungi bana batandika music they need support. Ebyo bintu bya simanya babateereddewo ebintu mbu simanya babatolinga tebeetaaga batolinga beetaaga a hand support basobole erinnya lyabwe lisobole okweyongerayo waggulu. Nga ye gwe helping hand nze kennyini
obasinga following. Ii, following ite yetagi. Sobulu obuyambi wenina wabuetaga. Buyambi chivu olaba. He? Buyambi chivu. Mubia music, kozi baka tandika. Niyamba babu coming artist, katingawa. Omanye miaka bebekulu jayimbide. Njimanyi? Emeka. Njimanyi miaka jayimbide, nenchi manyi solo mutu tumulo kusinga wali. Okay. Eh? Nga nkoseza amanya meku sifu. Sijaga kubulira na ingi njafune ngejemba ya ambamu. Okay. Gwebo tunu ya abate ujo analyze ngolo zariwa achila kumune la aliwa yuzo. Tekuli achila kumune. Buli omu ainabi yako la vyanja ulo. So chovula nkugambi yosibato kwa just kwega takuyimba nyimu. Kwa buli omu akola sound indala. Bebe kule bintu vya imba vidala nya imba nyo reggae. Onate ya imba nyo afrobeat. Obo chitegira. So bia anja ulo nyo. Nolo swahili yoro kamiliona alujombida nyo. So sounds za anja ulo. So I feel like buli omwa inacha avalese kutebo nienga chao kana kuchamu. Okay. Epa sani gwe ulira mbato? Teri gwe ne ulira. Kwa teri ya ne ulira inakucho sense. Wabanga ina magezi nga ategira. Wabanga otegira toi za kune ulira. Atena angesora kwe ulira kwa zite tuwe nkana. I'm a lion. Okay.